Zinunula omunaku EKN Kawere Akamwenyu Records ekyalo Ndolombe. Ndolombe kyali kyalo ekigudde akaleka nga kiseeteevu ekisanyusa okulaba, kyetondeka akasozi akaali akatebenkevu. Ku ludda lwakyo olwa kkono ye wali oluzzi olwayitibwanga Nnaalongo, ffe gye twagoberanga amazzi. Oluzzi luno nga terusenwamu mazzi muntu aliko bulimiro era nga terugoberwamu mazzi mu ttuntu. Abakulu batugamba nti yaliyo omusota wa Kalejja omunene obwaguuga ate omuddugavu zigizigi kagongolo mbu gwayinanga n'ebisagazi ku mabega. Bwe wagendanga emugga mu ttuntu mbu ng'ogusanga gweganzise ku nkoma oba ku mayinja, ensulo mwe zaavanga nga gukumenta oluwa n'akawuuwo nga keetoziira. Naye bwe kakutandanga n'ogweyoleka nga nno munnange mu bulonda. Kyokka ebbanga lyonna lye namala ku Ndolombe salaba muntu yenna atunda mwoyo ne yeevaamu okugendayo mu ttuntu okukakasa bino, naye abayizi bo bakkiririza ddala nti omusota ogwo gwaliwo. Mu Nnaalongo mwe mwasibukanga akagga akayitibwanga Bunnyikuuli akaasokkanga kukulukuta nga kalaga ku bukiika obwa ddyo ne kagenda nga kakiika era nga bwe kabibbira ekyalo ku ludda olwa ddyo, ate awalala kayitira ddala ku nkingizi zaakyo. Naye bwe kaabanga kali kumpi okukimalako ne kaweta ne keggunda mu ggwonvu eryali mu bugwanjuba bwa Ndolombe. Awo ne kagenda nga kabooyaanira mu ggwonvu eryo ne kalaga ku bukiika obwa kkono, era bwe wabanga ova ebuvanjuba ku kyalo Nnimire ngo okasomoka enfunda 3 n'olyoka ogguka mu Ndolombe. Akagga kano nga mulimu amakwangala g'ebinoso bwesedde era nga temunaabwa mukazi yeekubye kagere. Mu ntikko y'akasozi ddala okwali ekyalo kyaffe mwalimu akavule akayitibwanga Lukende nga temwegomwa musana oba okweggamu enkuba. Kaali keebunguluddwa emibwawa n'emikyula. Ekiro mwabangamu ekintu ekiwunnuuna nga bwe kisinda ng'omulwadde omuyi. Naddala buli lunaku omwezi bwe gwabonekanga abantu abamu baagambanga nti guzimu, ate abalala nti musambwa, abandi nti kikulekule, abalala nti mageege. Mu kavule ako mwe mwalinga entamu omwasiikirwanga n'ekinu omwasekulirwanga entungo, kubanga ku Ndolombe nga tekulimu ntungo, naye nga bw'obaako gy'ogisase nga si nsekule nga ogitwala n'ogisiikira eyo era nga gy'ogisekulira. Ku ludda lw'ebugwanjuba ye yali ekibira Mpagaza mwe twasennyanga enku. Mwalimu engo gye bayitanga Luwatudde nga terya mbuzi, kyokka bwe yasulanga nga ekuga ng'abantu tebatwala mbuzi ku nsiko era nga n'abantu bennyini ekiro ery'ebweru tebalisala, kubanga okukuga kwa Luwatudde kwalinga okulabula nti ku Ndolombe kwazeeko ensolo engenyi era ng'embuzi bazaayira bwayizi bumpwankimpwanki, biwata n'amalagala. Luwatudde bwe yakuganga nga wayiseewo ennaku ng'ekyo kitegeeza nti ensolo engenyi yamalamu dda omusulo, oba nti Luwatudde yagirwanyisa n'agitta. Olwo ng'embuzi zigenda kyere ku ttale era nga n'abantu beetaaya bulungi n'ekiro. Bwe wagendanga mu Mpagaza nga oleetayo ekintu kya ngeri emu yokka. Bwe wagendereranga enku nga z'oleeta, bwe wagendereranga ensansa nga z'oleeta, bwe wagendereranga amatungulu nga g'oleeta. Bwe wabanga ogenderedde enku n'omala olaba obutiko n'oyagala otwale obwo, ng'oyinza okuleka obukuubo n'otwala obutiko, naye nga toyinza kuyimbagatanya byombi kubitwala n'obituusaka, nga ekkubo likubula n'otaataaganira mu kibira okutuusa bwe wasuulako ekimu oba byombi n'olyoka olaba eryakuleese. Mu masekkati g'ekibira kino mwalimu ekidiba mpotwe omwali ensonzi ezivulujja obuvuluuzi naye nga tezivubibwa. Nzijukira olumu omusajja bwe baakimubuulira n'awalaaza empaka, kyeyava yeessa ku kidiba n'akubamu omukono mu ntogo, n'aggyayo ensonzi nga ziizo n'azireeta eka anti nga tawakana zituula. Kyazira kukuba mutwe mu nju, enjoka ne zitandika okumusalirira
n'azirika. Abaaliwo balaba akatuuyo kamukka, kwe kuddira ensonzi ne bazizzaayo mu kibira nga bwe baziraamiriza, naye omusajja oyo yakomayo era ddala yasimbayo kitooke. Nze ndowooza ne leero nti singa tezazzibwayo yandigenze ekaganga ezzangwa gye batambulira ku mabega ng'obwato n'enviiri gye zittirira ng'omuddo. Mu kibira kino era mwalimu omuti bwe wagutyabangako oluku n'olutwala n'olussa mu nju, omuliro bwe gwazikiranga ekiro nga luyakaayakana ng'emmunyeenye, abakulu baluyitanga kikula kiyanga. Nsooka okulaba ku ngo, twagolokoka mu matutuma ag'okubiri nga tukwata liraga kiwoomunaku. Olugendo lwaffe twalusuulirira. Nze nasula amatu gali bweru. Omanyi bwe twabanga tunaakyala, nze nga seebaka okuva endolombe okutuuka ekiwoomunaku nga akasiraamo wammaggwe weekali. Bwe muteekaakiranga ddala kuyeekera nnyongere, munnange nno ng'ekisula mukirya. Ekitundu kino ekya Kitooma kyalina bbamba w'amabira, era emigga gyamu bwe gyajjulanga ne gibooga nga gikulubbya n'abantu, naye okwekyanda ng'amazzi gatwalirwa mu ntegetege. Obukubo bwali butono ddala nga bufunda, ate nga buserekeddwa amatabi g'emiti oba ebisagazi, nga omutambuze atambula kutaamiridde ng'asensera ekigu. Tetwalwa ne tugwa mu ddene nga tusawula ngere. Olwo nno nze nkulembeddemu bambinisa eggugu ligenda linkebya. Omukulu jjajjange Empago anvaako emabega akutta omuggo gwe, tonjoogera mwange ogw'enzira, n'effumu lye busajja bukirana kwe yali asibye akasiki akamunyeenya okutiisa ensolo, nga n'emmindi ye kissa obusungu eri ku mumwa. Akabwa kaffe Maguja nga katuvaako emabega kakobedde olunyiriri. Tuba twakatambulako obutala n'obutendera mpawe bwaga ne tugwa ku mpaladdume y'omulangaatira gw'omusajja yali ayimiridde awo ku mabbali g'ekkubo ku kafunvu. Bwe twamutuukako ne neesisiwala, naye twali tumuyitako bwe tuti, natuuza nti bamutambuza mutya? Jjajjange nanikola nti lungi, gwe obuyisi bw'omu otya? Natuuza nti muvaawa era mugenda w'ekiro? Ko jjajja nti otubuuza twayise ffenna? Omusajja nti tobuuzibwa, musajja wattu akamwako nno kali omugo. Ebigambyo byogeza ekkaze lingi nnyo. Jjajja n'angamba nti pammatala tugende. Ze ne ntandulula ebigere ne tutambula nga nze nno amatu tekuli. Tuba tuserengeta ekibira mpaali ziraya nga kye tujje tuyite mu kyererezi. Jjajja n'awulira enswagiro. Bwe yakebuka n'alaba ekyemulula mu kisiikirize. Naffe bwe twatuuka mu kisiikirize ky'omuwaawa ne tumirira ddala omukka. Omusajja teyalwa ne yeerula, n'ajja ng'atindigga era nga bw'asaayirira. Bwe yali ali kumpi okutuukira ddala we twali tuyimiridde, n'atta ku bigere n'awuliriza. Ffe ne tweyongera okwekukuma. N'atuyitako n'agenda nga yeekengera nga bw'alingiza mu buli kasiikirize. Kyokka mu kisiikirize mwe twali teyatunulamu, kubanga yali akituukamu ati ekiwuugulu ne kitandika okuwuugulira ku mukono gwe ogwa ddyo, ne kifaanana okumutwala omwoyo. N'atuyitako nga atunudde eyo, ate nga ffe twali ku mukono gwe. Okutemya n'okuzibula nga wuuno akomyewo ajja yeewuunaganya nti bazzeewa bano. Wano wonna ne bayitawo nga kuliko n'omwana. Bw'aba akisirisa ati jjajja ne yeesowolayo mu kisiikirize n'amubuuza mu ddoboozi ery'omwanguka nti musajja wattu otwagaza ki? Ajja atulondoola. Tukuliiridde kikyo ki ekituwondeza? Omusajja n'amuddamu ng'atomera nti gwe mu kkubo mw'oyita temuyitwa. Ko jjajja nti oba muyitibwa naawe nno leero gwe oba oli kulembera. Omusajja n'alyoka abwatuka nti manyanga lino kkubo nze tompeeramu biragiro, bwe ndisenga ku kyalo kyo olwo nno n'olyoka ondagira. Jjajja n'amugamba nti bw'otolikulembera nze naawe nange tujja kulya matereke n'ezaatwalula zisiriire. Olw'okuba ng'omwezi gwali gwa kimpowooze,
nga guyongobera era nga guvumbeera ng'ogubongoota. Omusajja saamwekaliriza bulungi, kyokka mu kutya kwe nalimu bino bye nnekkaanya. Yali musajja muwagguufu, munene wa musituka, era nga tozuulawo njawulo n'ogulevu ogwali gwanjalidde ku kifuba kye. Yayimirira ng'ayigulidde era nga yeekembye obujwina. Yalina amakooba 2, engabo, omuggo, era nga yeewagise n'empiima. Awo n'agamba jjajja nti, ekikuyunudde nno kiki okunnyanukuza ebboggo bw'otyo ng'ate okkirira kibira? Taba mwana oyo omuto kumuleka ttayo wano mu malangatta amatongo amassa singa sibitwefumba. Naye kala nti ensisinkano teba ya lumu. Natunulira jjajja nga amumira, n'akontola, ne yeesooza, ne byolera, n'atambulira ddala mukungujjo obutalaba nnyuma. Ffe ne tumutunuulira enkakaba okutuusa lwe yeesolesa mu kibira, n'abula. Nzaawo ne nzisa ekikkoowe. Omukulu n'aŋŋamba nti, omuvubuka, ko nze, ssebo, ko ye nti, olugendo luzzeemu omukoosi, gira tuddeyo ku lusuku olw'obunaayira engulu eri. Newankubadde nga waaliwo akatemerero ekyosi kimale okuyita. Tetwabandaaza ng'obuufu tukyusa tuddayo ku lusuku, nze kyazira kutuula ng'omutwe mpagika ku mugugu, ng'ennyindo ziyira. Bwe nawawamuka mu tulo nga ndaba omukulu akyatudde n'emmindi ye ku mumwa, era bwe namuleka ntyo otulo tumale tunzibe. Bwe yalaba obuuso bwange butemereza, n'aŋŋamba nti, gira tubambagge. Nga ngogonoka wansi, nga neegololamu, nga njayuuyamu enfunda nga ziizo, nga tulamaga. Wayitawo akabanga mpawe kaaga, nga twakataganye dda, ne mpaaliziraya. Olwo nno omukulu asibye omuguwa ku kugulu, ogwagenda nga gwewululira eyo emabega, nga omusota mbugutiise ensolo nga ziguyita omusota. Bwe twayingira mu kibira, emmeeme n'entyemuka bwe twa, n'etandika n'okuntundugga. Awo nno nga n'obudde butuulidde mu nnoba, ne tugenda tutyo nga tutindigga, tetulina kye tulaba wabula okugenda nga tuwuunawuuna obuwuunyiwuunyi, era nga n'ekkubo ebigere biwammantale, ne tuyeekera ddala engere. Ekinywambogo tukiyingidde tukiyiseemu, naye obudde buba bubuna buti emiwabo. Nagenda okulaba nga enkulukuunyo ne tweyongera mu maaso, ate ne neeyongera okulaba ensiitaano, era n'empunyirwa n'ensanke. Bwe tugguka mu kibangirizi, gye nakuba nti amaaso nga ku kiwuduwudu ky'omuntu, amagulu gali gagudde eri mbagalaba nja, omukono ogumu nga gukutte mu kifuba kumpi n'ekiwundu ekinene ennyo, omukono gwe omulala yagwa nga gwerambise okulaga ku nsingo, naye nga engalo zonna zisaliddwako. Ndowooza omufu bwe yalaba nga omutemu agenda okumusanjagga n'ekitala, kwe kussaayo engalo yeewonye, kazinga buteerere. Omutwe gwo gwali gwesambyeko ku kiwuduwudu, amaaso gombi nga galagira ddala nti yafiira mu kutya kunene. Kyokka newankubadde nga yafa bw'atyo, waliwo obubonero obwalaga nti yafiira ddala musajja nga yeerwanyeeko. Awo ku bbali twalabawo omukono n'okutu eby'omuntu omulala. Bwe tutyo ne tuvaawo nga tukwatiddwa ensisi n'ekikangabwa eby'ekitalo. Bwe tuba twakatambulako katono, ne tusisinkana olubugabuga ne lutugwa mu maaso. Bwe twalusemberera ne lubuuka, ate bwe waayitawo akaseera ne ludda, ate ne lugenda, ate ne ludda. Olwo nno ng'obudde butandise okuyimuula. Obudde buba bwonna butandise okutunuulira ddala, era nga n'olubugabuga terukyalwayo. Maguja n'atujjukiza mu ngeri ey'ekitalo nti, ndi nammwe. Yasooka kuwunnuuna n'aboggola omulundi gumu, n'azingira omukira, n'ayimirira ng'ajugumira. Naffe ne tutambula mpola ddala kasoobo. Bwe tuba twakaweta ensonda nga 2, ekinyonyi ne kintomera, omugugu ne nguvaamu bulekwa, ne ngutandagira erigwo liva omwange. Omukulu teyambandaaza, n'aguntikka era n'ankwata kuwona, n'anzikiriza nti sambyako eri saagala kunneerigomberako. Bwe tutyo ne tugenda, naye nga nze sigenda. Tetwalwa ne tusisinkana ekisanja ekikuba omusulo nga kyeganzisaawo mu kkubo wakati, naye
Bwe nabuuza omukulu nannyini kisanja ekyo kyavudde akisuula ng'ate omusulo tegunnaggwayo. Ye nanyannukiza ekkabyo nti tambula weeri ne tugenda. Anantenteza n'ebisanja nti bisanga. Nze gw'obuuza nze nayise naye. Anti oli muti? Otya? Oli mukazi? Bw'aba kisirisa ati nempulira ng'ekintu kigwa beddu. N'omulanga gw'omwanguka ne guddako nti nfudde nnyabo. Ekibira kyonna ne kiwaawaala. Ate ne waddawo akasiriikiriro becce. Nga tewali ayogera wadde akawuka oba akanyonyi akayimba wadde akakoola k'omuti akagwa oba akati akamenyeka. Ne tuyimirira nga tetwenyeenya, nze nno munobwo nga entegetege zinfamba, amavivi galwanira bifo era n'emmeeme nga entemera mayebe. Nagenda okuwulira nga mu maaso eyabadde okukaaba ate evuddeyo kubolooga, gye nakuba eriiso nga ku mmindi nga omuggo nga n'effumu byonna nga bigudde awo nsoobaanye era nga birabika nga byali bisigadde ettayo. Enviiri nno ng'olwo omutwe zaagwesambye dda nga nzenna ntiribira nti onjugumira era nkankana. Daki ng'omukulu waŋŋamba mukaama nti gira tugende. Ne tutambula mpola mpola. Bwe tuweta ensonda nga ku ttole ery'omusaayi ne tugenda ng'omukulu yeekengera buli muti buli kawenda. Tuba tutambudde mu ngeri eyo okumala akaseera katono ddala ne tugatunulaganya n'engo eyayimirira mu kkubo wakati n'eribugaanya nga bwetenga n'omukira okussa omukka obuswiriri ne bukaaba bwejjwi. Omukulu n'ankwata ku kibegaabega n'akwanta n'aŋŋamba nti yimirira teweenyeenya. So nno ate nga byamufa busa kuba nze nali nayimiridde dda era nga nkukumuka bukukumusi ndowooleza ddala muli ng'obwaffe bukomye. Emaze okutunuulira bw'etyo mpozi n'okkakasa ng'etutaddemu enkyuku emala ne yeesoobolola n'esensera mpola mpola mu muwaazi ogwali ku ddyo waffe era yakebuka enfunda nnya okututunuulira mpozi erabe kye tukola nga tennaggweerayo. Bwe twalaba ebuliddeyo ne tugenda nga tusooba era nga tutambulira ku bunkenke. Bwe twali tuyita ku muwaazi gwa Ssebukuule n'enkasukayo eriiso eryo nno munnangeri eryamala. Engo yali ekutte omutwe gw'omuntu nga egenda emuwaalawaala. Ekulebeesa nnyini omukulu kwe kunkakkulako omugugu n'aŋŋamba nti yanguwako wamma ggwe ne byolera. Ne tutyagira nkugambye nga tuliko ne biwaalaala ne tusaalimba ebigere nga nabyo ekkubo libifunda walidde anti byagendanga biwambira. Nze olwo nno ontaddeko ne kakokola tondeka nnyuma nteebyeteebyeko nsinzituse nsirituse ngudde. Bannyimuka Maguja n'antomera mu ntegetege yo ennyindo teyalwa n'enywegira ettaka. Ekyenyi ne kigiwerekera n'omutwe gwonna okwo ne neefuula nakakongo atali mweyagalire n'engweri n'enjiringita ng'ejjinja n'ensituka n'enzirawo n'ensituka n'enzirawo. Ye sikaabyemu. Omukulu n'aŋŋamba mukaama akawulirwa emmese nti sirika ate yanguwa. N'ensituka n'entagalamu ne tugenda kasiribaggo nnyini ekisakkuluba okugenda okussa omukka n'ekikoowe nga tuli wala. Naye engeri gye twagendamu kata enkutule akaligirigi anti okutuuka we twawummulako nga nzenna mpeevuuma eno bwe mpejja wejja obuweziwezi. Maguja ye nga olwo lwonna yatukulembedde okuva wali we yantomerera yagaanira ddala okukwata oluwengero olunyiriri emabega waffe. Bwe twasituka awo ne twekwakkulira ddala era nga Maguja atukulembedde. Nze buli nawulira nga akamenya ne neesisiwala. Tuba tukyagenda bwe tutyo ne mpulira nga Maguja nga ŋŋaŋŋala mu maaso gye yali yeetulunkiriza. Yaŋŋaŋŋalamu omulundi gumu gwe gwamala. Bwe twerulula tuti ensonda nga tulaba engo egivumbagidde egitufuubaddeko obugere bwe busigadde okukuba sikyakyala bwe toziira. Engo yo
yali tennatukonga lusu okugenda okutemya n'okuzibula nga omukulu agibasa omukira beekaliga ne beenyolera ddala nnyo. Engo bwe yagiranga n'emukunguzza n'ebanga emuyingiza ekibira ate naye n'afunvubira n'agizza mu kkubo. Olutalo ne lunyiinyiitira ddala nnyo. Nze nga ndi awo nzisa bisambi byange buyiiyiyi, naye omulundi gumu nalaba jjajja Engo emuyingiza ddala mu kibira ne mukwata mu makendegere ne mwerippako nga bwe nkaaba nti gite gite. Ye n'amboggolera nti nta ojja kutussa ensolo. Ne mmuta kyaddaaki nga Engo erabika amampaati gagisse era nga n'obubunda obwabadde buweegedde busoosootose. Omukulu n'aŋŋamba nti leeta omuggo gitimpule. Bwe nabanga agalula omuggo ngiwaawaatule, Sebukuule ennabe ne yeenyoola n'abanga ajja gye ndi. Olwo ne ntambula ekisezi omulundi ogumu mba nzirayo bwe ntyo ne neekoona ku kintu ne ngwa kya bugazi ne nnwanira awo wansi nzekka nga nsituka nzirawo. Jjajjange ekyamusobozesa okunyweza Engo newankubadde nga engalo zonna zaanuubuka kwe kubanga olutalo bwe lwali lukutte wansi ne waggulu, Engo neeyita mu mpago y'amatabi g'omuzzo, ekitundu ne kiba erudda w'omuti ogwo n'ekirala ne kiba erudda waagwo. Bwe waayitawo akabanga ne neevaamu ne nsembera ne ngolola omuggo ngiwattule, kyokka nga njagala kukuba kitundu kino ekyali kiriraanye jjajjange eri ewali omutwe nga ntyayo. Bwe nagibwaguliza omuggo ebyembi nakuba ngalo za jjajja. Olw'okuba engalo zaali zaamufuyiridde dda era nga zizingaladde, Engo kyeyava yeesimattula n'eyota nti luno luddwamu lulala, wano wafiira muloge. Era naffe bwe twasituka ku byaffe ebijja wamma ggwe ne tuduma yogaayoga mitala ku nsuku. Naye engeri yali bigonwa enkadde bukulu anti nga n'amabala gagigifumya. Bwe nasooka nti okulaba ku ngo mu kikangabwa ekinene kityo. Bwe twatuuka ku bugenyi twasanga bakunsa mmimbi nga batulamusa ne batubuuza nti muyiseewa? Ko omukulu mpago nti mu mpaali ziraya. Ko bo nti muyiseemu mutya? Ffe ekibira ekyo tetukyakiyitiramu ddala. Abatemu bali omwo kitalo butalo, ate engo z'omwo zikamira bugobo zeeswanta bweswansi buli lunaku zitwala mu luuli. Ne batukulisa nnyo ne batukubako obugenyi nkumu.